Yes, Kuprojan Media matwate tuba tukomyewo na mawulire agetolola egwanga erya Uganda atenga matu olunaku olwalero nga bwe tuchikola bulijjo tusoka kutumira ku bantu baffe abali e Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, abali e Turkey, abali e Bahrain, abali e South Africa, abali e Sudan, Kenya, Tanzania tube baza okubanga ate matu kumukutu kwe muri fetwe wayo okubanga ate tuba wa update zona ezigenda maso mugwanga eria Uganda e Maureen webali kubanga ate okomentinga comment zo tuziraba munzikirize mbatwale mu story ya feyo nako olwalero. Yes, amawulire gacha agendera ddala maso okubanga gasa chuletingira ddala amawulire agakwata ku Gen Elly Tumwine kyaddaakyate muwala we avuddeyo mu maziga ag'ekitalo ng'akaaba ng'alajanira abantu ku social media ku bino ebigenda maaso. Muwala we amanyiddwa nga Cynthia Tumwine kyaddaaki yavuddeyo n'agenda ku social media n'agamba nti adversity will teach you so much about human nature. That said, I wouldn't wish the last 24 hours on anyone. Time travel needs to undo social media because it's currently in the pits. God is faithful regardless, though we give him praises. So mchalo no agezako okubanga akolimira ba social media users abavuddeyo ku weekend yonna ne batandika otambuza amawulire agokufa kwa tata we. Omchalo oyo Cynthia yavuddeyo nakakasa abantu nti singa kisoboka social media yandivuddeyo ku lwekyo kyebogera ku tata we. Naye nga kituufu bambi teri agala kwogera ku kutata wa muntu bwati oba mama oba muntu we wa famire okubanga omubika. Na ye bino ebintu oluusi naffe abamu naddala namawulire bitugwako nga biva saidize yate mba famire bennyini ne twekanga nga ate naffe tulina otambuza amawulire ago olw'ensonga nti bano baba public figures ekibatuukako kyonna ensebo ino kitegeera. So ate nono mukulu anadala munkambi ekibiina ekya NUP kigambibwa okuba nti ate abantu abasinga munkambi eyo bamwekokola olw'okuba nti yalagira abantu naddala shootings oba killings ezaaliwo mu November yaziinamu omukono n'alagira abantu oba poliisi nebanga ekuba abantu amasasi. Ekintu kino kyanyiza nnyo abantu. So omukyala Cynthia ebintu nga bino kituufu si birungi kwogera ku famire naye ate naye nga y'omuwala gyali nga mutamuwala we naye mu mbeera y'okuba nti baali batta abantu nga oda zivuddewo omukulu Gen Elly Tumwine ate muwala we naye yandivuddeyo n'asobola okubanga ate nakyo akikonda eminga nagamba kituufu poliisi kituufu ino kolo gwayo n'ate sikuba bannayuganda masasi ate kati bo oluusi bavaayo mu mbeera y'okuba nti ate bo be banyigirizibwa ate ne bavaayo ne bapostinga ebintu nga bino nga bakonda eminga abantu n'omukulu omu amanyiddwa nga Brigadier Felix Kulaije jeno yavuddeyo nabanga ate ku nsonga eyo naye yavuddeyo n'agamba nti if modernity is equivalent to wizardry then I would rather remain backward in a society with norms no one wishes another dead. But some people are going to get length to declare they are living and dead. What a shame. So nomukulu Brigadier Felix Kulaije naye avuddeyo nayogera ku nsonga z'okuba nti amawulire ga spread nze mu mbeera y'okuba nti Gen Elly Tumwine ali bubi naye bino byonna bituufu teri muntu ayagaliza muntu ntaana naye nabo bakiteeke mu mutwe nti abantu bano oluusi abavaayo ne batandika otambuza ebintu bino balina obulumi ku mitima balina obulumi bungi ku mitima naddala aba people power oba ekibiina ekya NUP abaana balina obulumi famire zirina obulumi abantu baabwe battiddwa baafa abamu bakyali basibe okitegeera lwa political affiliations zaabwe olw'okuba nti bawagira NUP bakyali basibe kati abantu bano buli afuna omwagaanya ogukola ekirumya gavumenti ajja kikola kubanga ekisooka tebasobola kuyeekera ekyokubiri tebalina mundu tebalina kyebayinza kukola. So mu mbeera eyo buli afunye omwaganya nagamba why okuba kuvuma gundi nja muvuma okuba kubika gundi nja mubika oba tafaalekeyo naye nga mubise. So bye bimu ku biruyi abantu bano bye balina ku mutima
So singa embeera egezaako tereera ne batereezaamuko ku ngeri gye bafugamu abantu, ebintu bino tebyandibaddewo mu ggwanga erya Uganda. Twalabye Kenya, pulezidenti atambula ne ku street ye ekisanja kye kyaweddeko n'awummula. Bantu bamulaba talina buzibu, yazeeyo mu famire ye, amaze okukola emirimu gye. Tali awo mu ntalo mbuya teki, ne kati wano obunkenke bwereere, buli omu aba alowooleza munne. So bingi naye nga ffe ku Pregen Media oluusi tubaawo tulina okunyumyamu, musobole okuba nga at least mutegeera embeera nga bwetambula. Like nga, commenting nga era subscribing.